mzee engineer Sibamala Richard nesimbye Koto Central abantu bangi bagamba nesimbye ku vice president nesimbye ku vice president nesimbye ku chifu kyobubaka bwa Koto Central twagala okukyukakyuka mu kitundu ekyo muno mulembe gwaffe president gwetumbula gwetulinayira mupya muto bwe tugenda okuwagira n'ebintu ebirala bingi mbadde mbasaba okulonda kuno bannaaye buli muntu akutaka akalulu atona bakateekako tick vote njagala olowooza ebintu nakku kitegeera amasomero gogenda okulaba kalulu ako amalwaliro gogenda okulaba kalulu ako emmere gyogenda okulya stress yonna gyogenda okubeeramu stress y'ekisanja ekijja kyonna tiika eyo gyotadde kalulu ako bannange gemutukole ekizibu ku luno buli muntu akwata akalulu ke akateeke mu kifo ekituufu oba oli wa DP oba oli wa NRM oba oli waki tegedde fenna tutambulire wamu ne people power ate tusobole okuwangula yavaisi zesibirabawo twakulanga batugamba okutya abantu aba era musaamu ekitiibwa era wano wetwongerera engule yajambala dda yaliko omubaka n'afuuka deputy speaker speaker vice president alina emyaka 8 kitya ekirala kyakyayagala nsuubira nti ebintu ebyo byakoze bikola ki bimala byakozeeko lweyanziza byatakoze atuleka atulaga ate naffe twagala atuwe ku magezi naddala gabanga matuufu so tetwesimbye ku ye ng'omuntu twesimbye ku kifo